Nkwaniriza ku mukutu gwaffe guno koni nalugwa kyanaku nkwebaza gyonna gy'otusizaako engalo siibya otya mwebale nnyo mwenna abasitukiddemu okuyamba n'obuteerekereza mwabatana subscribinga ku mukutu gwaffe bannange simenkyo muliko nyiga ku kigambo subscribe onyige ne kade nga buli story gye nteekayo osobola bulungi nnyo okubeera ng'ogiraba nina omukyala wano agamba nti ba yamufaako abadde atembeeya kawo n'ebijanjaalo mu bisero abakyala babola abasibetisa ebisero naye kaakati eriiso ate lyagala kufa oba ligenda kuvaamu awo nno wetuli twagala tuwulire ensonga ze bakuyita ani amanyi Elizabeth eri wa myaka emeka myaka 49 bakuzaalawo Chenjojo wasoma kwa Elizabeth paka kya mukaaga n'okola ki mufumbiddwa mwami ani awo omwami akola mulimu ki mwami yali jenu Kampala kutembeya gwakuleka fort addaddi mala emyezi etaano ajja muzadde abaana bameka nimuzaala abaana bataano bw'osigala mukyalo ng'olima myezi etaano n'ovumirira n'omulinda kati omwami ali luddawo omwami afaaki nalwala nafa nali maze kufaayo oli omaze okuvaayo ewuwe kiki ekibaawula n'omwami gwazaalamu abaana bataano balamba omwami yali andeetera abakazi kasitaava naye mu Kampala ng'agamba ati oluvannyuma lw'emyezi etaano egyo nga si mukyalo ate n'ajja n'omukazi omulala ajja n'omukazi omulala n'amufuula nga mukwano gwe aliwezira ddala naawe n'agamba omanyi mama abaana genda mukisiika kiri wano kino ekisiika nja kusula munaana omugenyi ekyo ogwo nkola ki nange mukulira ebintu ebyo binkooya kati bw'asula mukisiika kino n'omugenyi gwe n'osula eri n'abaana asula balibi balya bakutoyina kukoba nakola ki alina amaanyi n'ansinga omanyi omukazi w'omukyalo olikulabirira abaana olikuluba olikulima oli muguzi ajja amaanyi gokulwana obogaina obatogaina tibali babajja banyirira balidde banidde kugamba yaku kazinga emmere ebafumba mmere mumama wabo abafumba lya wamama wabo mulega mubeera otya mwawukana ddi twayawukana kati aweddeko emyaka nga 10 gamba kankoleki kanyekolere n'abaana bange ensonga namulekera abaana babiri nvaayo n'abasatu okyo abasatu obateekawa wamamawo wamamawo omwami n'omuleka omuleka nankola bibi oluvannyuma afaaki nebangamba ngubamuwa basanga ekibumba kiyidde n'ensugu nange bangambye afudde mungena munsiika waziika otyo kati gwe n'ojja Kampala okole ki noonyeza abaana bange abasukulu fees lw'ensonga nali mugamba abaana nangamba otongamba ebyabaanabo kati nindaba nange abaana kutasoma ndaba kibi nnyo ningamba wakiri basomeyo nze ngeri taasoma omuntu bwayogera akazungu nange abaana bagamba maama badde ayogedde kino kati nti ombadde nfumirira ndaba abaana kati bw'ojja Kampala gwe n'otandika kukola ki tandika kukola ntembeeya nsugulakawo ntembeeyesa omutembeeyezaawa mwamukwana osulawa sula kajansi kawa omusuubulawa era n'omutundawo nsubula mu nsaafu nsuzaawaawo ntembeeya mwamukwana mukibbo teeka mukibbo mukisero nsitula ekisero nkwata obuveera n'ekikopo tandika kuyimba olunaku ng'onyukayo ne sente enda mmeka olunaku maze kusasula abakozi bange olunaku nga gumu kitundu ngenda ndyako nenterekako bakanaana obakasanvu kati obuzibu buvuddewa obuzibu mbadde nva kutunda
biringa nyo lensonge bjandale bade bibuze neka we mabega mabega biringa nyo bade atambula tatambula nayo ofuna mweza kulya kugamba tusobala kugamba nje nje uteri chara nchara bika tamni studio kisero cyange cyabya cya biringa nyo zino studio mu kavera ntembe ya byalukumi genda waka weba aka enchabo bali mu amani enchabo okubiri nzuko goroko kabwenti nti kawa nsawe bigeri bigire bisolisa biso nti banange bisolisa naika namba ya kashumu kamazi nti kam biso ti yagenda yagende mabega ngenda kusite kaso nao ni bamba ya kashumu sanga dokta mama sana ngamba tali ngeze maternity leave nti kam naraba tiri abagurunji bagamba dokta mama sa ayirera wa mmengo njya kugenda byabwerere yana nemu nengo kuka wali mtu ibangamba bate kamukina ngamba kambo eh biso ya mukade ya kujam ramba bakira mu sente meka emengo bangamba kinana muenda okwai nenga ayesu yesu ngamba ayesu sigaso bolai fanu kenene milagu kuka milagu nasaba sati musamu nazo bade sichazi nazo nsongo sente mbade nyina bade mbukoza kozeseza mu transport mukuli abwenzi wenzi atyao nkwensidde wano nipulira program no mtu nangamba aliyo radio simbe yesinga kunyamba omuntu kugolemeredwa nange ninsicha radio simba ekirungi nikusanga ayo ninyonyola abantu tuna mukamera abantu basawe babulira embeera gy'olimu era gendemu yombi sinunzi liso likwata kole bagenda okujjamu baganda bagenda dijjamu baganda bagenda kulijjamu kati gwe kusente ezo zibasaba bade tunafuna ko wadde bade tunafuna ko nzungu kumba de ninifuna ninkalye kamba de ninfuna landlord nawo nakola ki Okay, njagala nnyo okwebaza abantu mwenna abasitukiramu okudduukirira abantu baffe. Nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Mbebaza bambi okuyamba ne muterekereza nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukyala ono basobodde okumukuŋŋaanyizaayo emitwalo nakwadde 15 gino 10. Ginagiri abiri mukakaaga enakuwaddeyo nigibeera nga abiri mu gumu mu lukumi nakuwaddeyo 15 naye nga yagabye ennamba ye tulowooza nti tulabika kufuniseeko akasente ajja kambuulira ate nako nja kababuulira enkya nga tutegedde mmeka kubanga essumu ebadde weddeko omuliro beebaza nnyo basiboni banyabo n'abasitukiramu okudduukirira abantu nti mwebali nnyo mwebali ddala temujjanga okwo teweerabira kusubscribinga ku mukutu gwaffe ate n'okulikinga ku stories zaffe commentinga n'okusharingirako abalala mbeebaza nnyo nsooka kusiima okuteekaniza mwebali maama ate nongera kusiima abantu wenna abazi kutuukira ku liiso lyange kwakiraku mwebali nnyo mwebali ddala mukama wange nonda bwe muyite obizeewo